kwatongoze dono kule gulo ero lwalero okwandika batumiro ke jenja gulo kutanze mbutongole botukide makindia mulwage kabalagala kisugo nga abantu bali munyiriri ero ke wandisa kutandise bulungi tukomyewo mbantu baffe tubawandise bajje fuli mu kitabo ekimyufu era ye process je tulimu wane kabalagala parish nga process eno etambudde makindia east yonna kisugo batandise Kabalagala tutandise, Kibuli encha tutandika. Titimu ya kunga ekoze mulimu gwa amaanyi okuumira ekibiina ku gulaawundi. Nti era kati buli kintu kye tukwatako ng'abaana ba kunga kitambula buki bukwakku. Nti abaana ba kunga bwe bagenda ku gulaawundi bagamba nti kino kye kiriwo. Abantu bakola ki? Bayimukira mu kuba katifa abakunga batulabira ddala nga ffe abakutte omuli gwaki ogw'ekibiina. Okusinza kuba kuliddemu enteekateeka eno ku byalo eby'enjawulo, abantu bajjumbidde bulungi era baziweredde essaawa ettaano ez'omutuntu. Abantu abasaba mu 10 badde bamaze okwewandiisa ku bifo eby'enjawulo. Abantu abasinza okujjumbira enteekateeka eno babadde bakyala ssaako abavubuka era bategeezezza nti babadde tebannasanga buzibu bwonna. Abakyala benkiikiri abajjumbidde okusinziira tanapusimbi. Tushebaliza Katonda era nabo ne tuwongera bakunga si bakyala bokka bonna n'abaami. Omuntu asazeewo n'agamba at least esente zibadde ez'ekyeggulo kati oleko siringi 10 ku 15 agule kaadi kubanga akimanyi eyo kaadi yegenda okukyusa obulamu bwe okumutwala mu Uganda empya. Kansala Muhammad Mwanja akikirira ekitundu kya Makindye East ku lukiiko lwa KCC olukulu agamba nti abantu babadde balindiridde enteekateeka eno era bataddewo ebifo bisatu eby'enjawulo okuwandiisa bannakibiina. Nga NUP ebyaffe bya ddala era kyeraga lwatu buli wamu buli wootuuka buli divisioni olwaleero wane Makindye buli wootuuka kitokota si kisaanikire. Abantu bajjumbidde bajja bayaayaana ng'ate be beesasulira kaadi zaabwe. Buli wonna wonna buli awali senta wetuwandiisiza bayisa wanya kaadi banki esooka yabadde badde weddewo. Kati wetwogera ziri saa 7 tuli mu banki ya 3. Kitegeezo tunaasibira. Tugenda kuba mu banki nga yakuna ngate buli banki ebeera mu kaadi 5. Mu bitundu ebimu kaadi z'ekibiina zibadde zaaweddewo dda era twogeddeko n'abeewandiisizza ne batuwulira lwaki basazeewo okwewandiisa mu kibiina ki NUP mu butongole. Ngenza okkula ndaba mulembe guli mulala kati njagala tukyuseemukko abaana baffe babonaabona naffe fennyini abakyala tubonaabona. Robert Mwanje, BBS Telefaina. Gamboze. Maulire Gamboze gwokyalaba kakati bo bannaddiini abalabirira abaana abataliiko bwasirizi